Bulugambo na biche bitambulya dala bigende dala mu maso biche biliwo okay tuwa kuanga tukuwa story eyo mukuru bamuyita Richizon Sabadandali twamugudde koko ne tunyumya muko na ye Richizon yatugambye ebintu bingi nyo but I think before story ya Richizon tuina stories Saba Kitibwa wajabulide mwesa Kitibwa gana azala omwana nabula ne kweka namuyonsa mwana nakula na dona namuyonsa wetogerera ayino mwana mulawo omuntu wa miezi ebiri miezi ebiri ate alidu na lubuto lala sawa Kitibwa so ugemanyi go kubera kunyira kwali ko mwana wizo butamwa bondi wachi tobye ndani ya bana kaiza gaba family plan kama kama mgele muzali ya mwana yo namba yakala bana muenda kama akatugari gaiza emili munga kola minji hey don't sleep katwa embozi ya sawa Kitibwa ngatunyonyala waje abadabulide no muziki agukwasa ganyatia sa mulina okay KTV 527 twasimbu dadakoba samukwano kwango kupanga joli olimo kutulaba akasera kano MC Hope Dr. Rains awamo ne Max Orije bwali okubanga munange bachi twala atenze ndi side yeno okubawa ani gwe muludde okulaba momaze banga tinga sala Kitibwa temulaba kale mbaka kasante sala Kitibwa nzamu lina kubanga lya badabuze nzanyi sokulaba nange nzanyi sokulaba ngo yaka bana yo bale sima okoza sachi bizigo Kwazi nyimbira munti akusinga mubuzangako? Akusinga mubuzangako ntirwa chonsinga? Kuba katonda gwa wade nebwo kolimera mongera. Nayo ina abakolimira? Tebabula. Ngeri jo fana nam? Tebabula, tebyo tebabyagala. Omuntu naveli na kolimira naga sara mukolimide. Takwagala nebwo nyirira otya. Obadde wabulirawo. Ajendi ne sibuze. Sibuze. Nakamala omwaka mulamba sikulaba. Omwaka oguwedde 2022 paka 2023. Kyanja ulo kicho kyokozeemu. Mbadde nteekateeka. Nina ebipya bingi. Nakoma mba wadde ntenda Yesu ne nina olwa Pastor Bugembe ndi muddu teekateeka video. Sala wakoma dokola concert. Tusubireyo ku concert. Tusubireyo. Tuyinza okufuna tuyinza obutafuna anti njagala nnyo ebintu ebirungi saagala kumalaga kola kiva ku ky'omuntu nakola concert mwaka ku mwaka olumwa abali namu olumwa abali namu gotoyinamu kati siri rede bulungi osirina sibadde na bipya kati so nyinote kateka video empya nteke mu sente kola concert obufumbo buli butya nkulaba wenna Omwami taina buzibu mulungi. Batugamba konti obufumbo bwagaana mbwera wadduka yo. Obwange balimba nkyaliyo. Abali ba KTV bagala okumanya sala Kitibwa zaako kina bigambo ki byobagamba. Kyenzi zaako nzizaako video ya oluyimba lwange ne Pastor Bugembe baluyita ekyengera oluddo olujja. Mululinde so njagala ekintu ekirungi ensonga lwaki lulinga oluluddewo naye nga ndeeta n'ennyimba endala nnyingi nzirina Tanzania tuyanzege KTV 527 kochali kakulekera MC Hope Dr. Rains omne Max LD jeba berenga babongera nze nakataye